ஜெயிச்சுக்கே நான் கொடுக்கிறா வச்சோம் ஓகேதா ஜெட்வாசோமேதா ஜன ஐடியாலஜி a different perception, and that is what we have had for ages, for so many years, and not allowing diversity. That is a very big problem. Where there is diversity on a common incident, but actually, what would the side zone be? Omaliriza oli mubuya buya. Omaliriza oli mubuya buya. Kubanga oyogera. Abafanana nga professor n'abatudde wano ne bakulira ng'oyogera birala. Era ne bakwata engatto zaabwe ne bafuluma ne bagenda. Nga tomanyi lwaki bagenze naye ng'obwongo bwabwe bubagamba oyo mubuya buya n'ebyayogera takola ki. Nange wa ideology gye nnina bwe nsanga profesa ng'ayogera byayogera abakambwe baliwo bagambye nti ensingo ye ekola ki bakwata engatto zaabwe bo bayinza obutakoma ku kufuluma bufulumi ne bamaliriza nga bagambye nti oyo mukaafi enjogera mbyogera with experience n'ebitambula mu ggwanga lyaffe Uganda. My association with this group has brought too much enlightenment and addition and value addition to my knowledge. These interactions here, I don't think I'm going to be able to do them.